agamba abantu nawangudde. Kati nze ntambula enveewo, agamba abantu nawangudde. Yagamba abantu nti namututte mu kkooti. Nga wadde eno bwangamba, naye nsobola okufuna ewantu n'ebikuzimbira. Singa omwami akuzimbira ewalala, tosobola kubeerawo. Kati nga ku miti ya Naloodi eyo, Masaka Loodi. Kati ate lujja wano wabadde ki? Golaba wabadde ki? Wano ekikulu ekiriwo kusika muguwa gwe twagala okuba nga vivaawo, bulamu tebutambulira mu kusika muguwa. Ekituufu. Kati mu kujjawo ekiriwo, nambwa bwe bamuwadde ennyumba y'ebbangalo ya wansi bisenge bibiri. Agizimbe, agiteeke mu baayagala. Agiteekemu ate baayagala. Waba baayagala ayagala bateekamu eno nga ggwe ayagala kuteekamu eyo. Anti nabo batandike naye bagule wali. Okitegedde? Sikitegedde. Nabo batandike naye bakole naye. Okitegedde? Namba yo nawe olumyamu ku mutwe. Ate ntya? Ate ntya? Kubanga ndi mu kugatta byangu, sigatta biri bigazi nti nazimba naawe twatandika ffembi site simanya. Kine vyu twajja ffenna biki eyo si gye ndi nze ndi mu kikutulirawo nti anzimbire kiringanga we naagamba singa bakuwayo obukadde kkumi ate awo nja kubanga abbye omukulu sazze kubba saagala ssente nazze kwebaka saagala ssente ze saagala ssente ze era singa njagala ssente singa namututte dda mu kkooti bampe ssente zange nze nazze kwebaka sazze kubba nazze kwebaka n'abaana baffe. Ki ekiddako nga tumaliriza? Nsaba omukulu nga bwe twatuula ne tugamba ensonga zino tuziggye mu kamera ne nkiwuliriza. Era oluusi wankubira nkola ki ekiriwo ki ekiriwo nga ebyo byaggwa. Ne tutuula ne tuteesa ne tugamba nti nno tutereeza ensonga. Biri mu kamera? Yes, musaba akwata omukuumi we nga tetune like nga tewannabaawo mbeera mbi kuba embeera kati eriwo naawe ogiraba amukwate amufunire waamuteeka nga wagamba nti nno bavudde wala oshegedde bw'aba agamba nti ennyumba nambwa yagenda gisitula anteampa omukuumi gwe naakwatagana naye siganye muntu we yenna ono biganye n'ekirala alekerawo okujja n'abantu abanvuma agambe ku bantu balekerawo ovuma omwana wange balekerawo okumprovokinga okitegedde bakujja mu mbeera balekerawo n'okujja ewaka ne bakyala be uzaleta bakyala be bajja tabimanyi bakubadde bakubye tegula oba yeya mutomi simanyi tugambe ki simanyi bani gwe mbasaba abatwale mu kkooti ekyo nakyo kiggwe sikulimba kati ngenda kusaba saala ya muntu ava eri oba yababateekeramu buli kimu ssente emmotoka ziba kima bwekimi ezambyuleesi wakati wano we tuli emergency. Kyabulabe nze era nkweraliikiriddeko n'omwami yennyini mweraliikiriddeko okuba nti anti kati wano mu maka ge bakyasobola ovaawo omulambo kyayagala agambe wajja kuttirawo omuntu yakyogedde kuva mukama wange nambwayo mukyala wa Suna Ben akombye kwerima agamba ye tava mu maka ge gana amaka gayise gage naye nga ne Suna agamba nti naye amaka gano tagamwagalamu kubanga Suna yapangapanganga busente bwe n'agula ne yeezimbira amaka ng'omusajja. Suna atuuse ekiseera ayagala kuwasa mukyala we wabula X yalemedde mwagamba amuwasa anoonye gy'amuteeka tagenda muteeka mu maka ge bamenyekedde ababiri. Ono batuuse ku nzikiriziganya Suna n'amugamba agenda mmugulira ploti endala amuzimbireko ennyumba ye wabula eno ye gye yamalirizza agyesonyiwe. Kyala agamba nti waba ayagala kuwasa awase naye amuteekemu eyo empya gy'asuubira okuzimba. Ono omukyala yalumiriza nti n'ennyumba yiye kubanga ayinamu n'omwana. Twalabyeko olutalo waliwo n'abantu be baasindise
ababadde bazo kupanga okutegua okupangula amategula ku nyumba eyo. Katono nnyo bakubiremu omukyalo ono nga bamusindikiriza ve maka gano lwa mpaka. Yagamba tatidde oba kufa agenda kufiira mu maka gano. Singa omwami akuzimbira ewalala tosobola kubeerawo. Kati nga ku miti ya Naroodi eyo Masaka Loodi. Kati ate lujja wano wabadde ki? Golaba wabadde ki? Wano ekikulu ekiriwo kusika muguwa gwe twagala okuba nga vivaawo. Bulamu tebutambulira mu kusika muguwa. Ekituufu. Kati mu kujjawo ekiriwo nambwa ye bamuwadde ennyumba y'ebbangalo ya wansi bisenge bibiri. Agizimbe agiteeke mu baayagala. Agiteekemu ate baayagala. Waba baayagala ayagala bateekamu eno nga ggwe ayagala kuteekamu eyo. Anti nawo batandike naye bagule wali. Bakitegedde? Sikitegedde. Nabo batandike naye bakole naye. Bakitegedde? Namba yo nawo olumyamu ku mutwe. Ate ntya? Ate ntya? Kubanga ndi mu kugatta byangu sigatta biri bigazi nti nazimba naawe twatandika ffembi site simanya kinne vyu twajja ffenna biki eyo si gye ndi ze ndi mu kikutulirawo nti anzimbire kiriganga we naagamba singa bakuwayo obukadde kkumi atawo nja kubanga abbi omukulu sazze kubba saagala ssente nazze kwebaka saagala ssente ze saagala ssente ze. Era singa njagala sente singa namutu tedda mukote bampe sente zanga nze nazze kwebaka. Sazze kubba. Nazze kwebaka n'abaana baffe. Kye kiddako nga tumaliriza? Nsaba omukulu nga bwe twatuula ne tugamba ensonga zino tuzijje mu kamera ne nkiwuliriza. Era oluusi wankulu yankola kye kiriwo nga ebyo byaggwa. Ne tuula ne tuteesa ne tugamba nti nno tutereeza ensonga. Biri mu kamera? Yes. Musaba akwate omukuumi we nga tetunne like nga tewannabaawo mbeera mbi kuba embeera kati eriwo naawe ogiraba. Amukwate. Amufunire waamuteeka nga wagamba nti nno bavudde wala. Oshegedde. Bw'aba agamba nti ennyumba nambwa yagenda gisitula. Ante ampa omukuumi gwe nnaakwatagana naye. Siganye muntu we yenna. Ono biganye. N'ekirala alekeraawo okujja n'abantu abanvuma. Agambe ku bantu balekeraawo ovuma omwana wange. Balekeraawo okumprovokinga. Okitegedde? Bakujja mu mbeera. Balekeraawo n'okujja ewaka ne bakyala be. Tuzaleeta bakyala be. Bajja tabira. Bakubadde bakubye tegula. Oba yeyamutomye simanyi.